Manange mukama yebazibwe bantu baffe. Olunaku olwaleero lwa mukaaga ennaku z'omwezi 17. Tubadde mu lugendo nga tugenda Ntungamo, tubaddeyo ne show. Era gy'eri show nga tugenda performing awo. Kaakati mu kkubo tufunye akabenje, bannaffe bayisiddwa bubi. A lot of them, everyone has sustained wounds. Abamu bali ku oxygen, abamu bakyali mu koma. Ekiriwo kati si birungi. Naye nga tukoze ka video kano okutegeeza abantu b'erubaale n'Entungamo nti bannaffe tebaliwo, naye ffe abamu tugenda kubeerawo. Tuba performing ire. Tubakolere bannanga manye ndoboozi kyoze kyakala landironi tufunyemu obuzibu nga tudda Entungamo lugudo lw'e Masaka. Tufunyemu akabenje abantu abamu tebali mu mbeera nnungi, naye nga tusaba abantu b'Entungamo tugenda beerawaawo, abamu abalamu tugenda beerawaawo. Somadde nsaba tubeerewo abawagizi baffe n'abantu baffe abeere seramu mututeke mu saala abali bubi babe nga basuuka sibeki. Tusabire bannaye kyetwetaaga kati saala zammwe, tubasaba busabi kubanga bagambye abamu tebannategeerako okuva we twafunye obuzibu, tebannaddangulwa ennamba esinga, naye katukkirize nti buli kimu kigenda kubeera bulungi. Kiba kiri.